chief. Thank you.
Mwana wa Kapeesa. Kapeesa. Kapeesa amazima matufu nyizo obutakuwa sawa nyizo obutakuwa we nasemba yo mulaba olwokuba nti abadde yatuta kabanga yatuvaako n'agenda mu nsi ebwe lwaki mubadde mubuusabuusa nti alabika yaba olwokuba tubadde tubuusabuusa okusinziira ku TikTok etubadde tulengera bwekola ki aba TikTok nge gye badde bazanyamu nga bagamba teyafa yafa naye nze mbadde ntwala nga nze omukulembeze nga ntwala obuvunaanyizibwa ne ntuukirira maama we nangamba ddala omwana wange yakola ki yafa mbadde n'okukkiriza okusinziira ku famire ye nga buli omukulembeze abatuyongere bakakasa abatatu busaba n'akulabira ebunaayira era mwenna abanda beebunaayira yenze kansala Kaweesa akulembera ekyalo kino Masanda Kapeesa we yali abeera nzikiriza Kapeesa yafa wamu n'abatuuze bannange nga mubalengera mu bungi bamaze okukkiriza nti Kapeesa yafa era temuddamu kubuusabuusa era enkya tumuziika enkya Enamugongo Sunday. Mama nyako ko bikibye mu byako. Twawulira nti abadde muvuzi wa we amaato. Yagwa mu nyanja n'afa kye twamanyisibwako nga fa abatuuze. Nga mu abakulembeza abantu bangi abafuluma okugenda wangu kola abamu ne basiranye naye abalala ne bakola batya wakati wenzo bangu obawa. Nkubiriza abavubuka baganda bange mwenna abagenda ebweru mbakubiriza okubeera abeegendereza mu nsi gye muba mulazeemu nga muli bagwira mubeere beegendereza okulowooza nti muli batuuze beeyo okugeza kati muganda wange yagwa mu nnyanja nsubira singa yali agudde mu kifo ewabeera abantu kati obanga eno waffe mu Uganda yanditaasiddwa naye eyo gye yagwa nsi yabagwira kiyinza okuba nakyo kyali ekyobuzibu okuba ng'ataasibwa mu budde obakuba okusaasira maama namwandu abaana abadde alina omwana omwoyo gw'olengera ntuusa okusaasira wamu n'abatuuze nga bo balaba ku kyalo bonna banakuwavu bonna balaga bambi banyolwa nabategeezezza dda nti ono omwana y'omwana gwe sisobola kwogerako kibi kyonna omwana yali yeeyisa bulungi ono omukyala gwe mulaba yena mwandu era alina omwana wa Kapeesa omukulu naye na mwandu Ay.
Mama tu wali fana. Baba ganye bifana, ni abakazi tebali na kwenda. Baba ganye kubebeta. Yego, ye mputu je bali no baba chi. Thank you.
I'm going to go to the hospital.